Nani bateekawo ekipande kinene nnyo muzeeyi tusiimira ddala ffe abasuubuzi b'ebisika. Ekiri kungulu kirala n'ekiri munda kirala. Kyetwagala ekyo kyennyini ekyo bye bisinga nze nga nze okunnuma omuntu alwanira eddoboozi ly'omuntu wa wansi. Pulezidenti abikoze akatale akazimba tukwebaza. Naye essaawa bwe yatuuka ey'okukagaba ate minisita wa Kampala n'akakwasa Kitata ono yali akulya bodaboda. Kitata n'alyoka kugirako abantu ssente miliyoni 2 okufuna akaduuka. Abamu obumu ne babeweewa bwabwe kati ate ne bateekamu abapangisa. Era obumu tebanaba kubuggulawo obumu busibe. Naye ng'ate abasuubuzi abamu badda ku kkubo. Ngire ku nsonga za mukulu Kitata Segawo nakolerayo okugulira eryayo ng'akatala kakagula nga mpulira erinnya lye livuga nnyo era bw'ogamba nti bwe gibanga emivuyo gyegimu girimu Kitata tekinneewuunyisa. Olwala Kitata agambye neebuuza Kitata akolanga ali mu nsonga z'obutale. Kyekyo kyennyini kigivaako obuzibu nti Pulezidenti Museveni akoledde abantu naye abantu nze bwe mujja kunsonyiwa okubeera nga nziri okuddiŋŋana ekigambo kino nti pulezidenti bw'aba nga musambi wa mupiira ye midfielder ogugwagukoze naye abateebi awo buli omu ateeba mu nsawo ye ateeba gy'ali nti kyannaku nnyo okuba nti pulezidenti yazimba akatale ate baministers ababiri mu Kampala mu kifo ky'okukola ekisoboka nti omuntu ono ow'owansi pulezidenti gwafubyeko nnyo oba gwazimbidde yaba benefitinga mu katale ako ate kakomekereza nga kabenefitingiddwamu abantu abayina. Omukyala Susan Mamomi bw'oyogera ku minisita ababiri oyogera ku Hajjat Mesa Kabanda ne Minister of State for Kampala Honorable Chofat Ogagi. Emivuyo gino bo tebagimanyiko be bagikozinga be bagireeta baminisita bennyini bizibu bya Kampala. Abo ababiri kye kizibu kya Kampala era pulezidenti nze nganze Susan Kushaba omuwabuzi we owa muna NRM naye omunyiivu nze ndi wa NRM naye omuki omunyiivu ebintu simanyi oyina intelligence oba toyina ebintu ebikolebwa ku bantu abo wansi oba ku bannakampala bisuse ogw'omulamuzi. Abantu bakubwa, abantu babbibwako ebyabwe, abantu batulugunyizibwa, ebyolagira tebituuka. Service delivery zero. Akatale wakazimba wenkali naye baani abakeza weneebuuliza security tekuwa ebigenda mu maaso mwansi eno. Abantu bagamba bakyaye NRM Buganda ekyaye NRM nze nganze amanyi tebakukyaye Pulezidenti Museveni wabula ebibakolwako n'obutafuna service delivery we wava obuzibu. Akatale wakazimba sindika y'abantu bagende bakukolere report ekituufu nkimanyi nti oli musajja mugezi tosindikayo na muntu omu sindikayo abanoonyereza ab'enjawulo bajja kugamba ekituufu ekiruma bannakampala. President ainvestinge mu research nkugambye abantu bali bubi Pulezidenti Museveni abantu bali bubi abawagizi ba NRM bali bubi abatagiwagira bali bubi kwegamba fenna teri ali bulungi tewali ali bulungi abagiwagira n'abatagiwagira bonna bakaaba otaddewo wazza obutale n'abuuza mu gavumenti naye waliwo akatale kewa Kiseka kyennyamiza nti
executive director yavaako Madam Dorothy Kisaka yaleka asayininze sente ezisuka mu kawumbi nga za kutereeza wa Kiseka bawa paving abantu baddewo mu katale bakolerewo bave ku nguudo naye kati kyannaku nnyo ate okulaba nga tewali kyali kikoleddwa nga n'essaawa zino Omuchina anaatera okupaakinga ebibye kugenda yes agamba tafuna sente yarevolinga naye sente tasifuna naye nga ate sente zakolaki zasayiningibwa abo wa Kiseka bali wabweru enkube bakuba abakazi abafumbi enkube bakubira wabweru bali balina akatale kaabwe mbalaba kukubaawo nyini ku emmotoka weziyita enfuufu we bali niweebuuza nti president ffe baatujja mu butale nti ffe tubukulembedde bubi naye ani gwe waleka mu butale okufolowinga abantu b'omu butale neeyisa gye babayisaamu nga KCCA yebayisa mu ebyo tebavudde kwako kokka naye ng'ate ebiseera ebiwedde omwezi oguwedde Honorable Misa Kabanda yagenda n'akyalayo mukyujja okujja wano ku katale alabe embeera ku kano eke ezasigalako ez'abanaku kubanga bali bazimba ki akeedi naye kye yakoze yagenze n'akyalira bali abakeedi abayinamu era mpulira ebiri mu ŋŋambo nti baagala kuddamu bajje basalewo wano eke yabanaku bagigate ku yabagaga President Museveni mbuuza nze nange tovolaba nkugamba ndi wa NRM munyiivu mbuuza nti tokyayina abantu bakuwa information entuufu obutale bwaddamu okutabanguka oyogedde ku kyobutale okuddamu okutabanguka akatale keewane Nateete akenateete waliwo nanyini ttaka era omusajja oyo president yali alagidde bamukompasating esente abasuubuza balekewo naye bwe yatuuka mu maaso era ga minisita wa Kampala Misa Kabanda n'amugamba nti ettaka si liryo eriryo lyaseseetuka yes akugenda mazima n'amugamba eriryo lyaseseetuka lino eririwo si liryo kati n'amugamba nti katina bwe liba lyaseseetuka kati nze muve ku lyange lyemmanyi nti lyerino muliveeko kati ekintu ekiganyibwamu abantu abanaku bagezaako okukiremesa kiveewo nze sinateeteyo kangenda kukubalira buli katale konna obuzibu obukalimu Mama Wino naye ezo ensonga si nene nnyo kubanga Hajati Misa ate azezimba biyenga minisita wa Kampala ate n'abanga kati nawe njagala ombuulire emyaka 5 gyamaze nga minisita wa Kampala kiki kyomwenyumirizaamu nti kino akikoze ng'abantu bakaaba mbadde tukyali ku butale tunagenda kubakola mu KCCA kati essaawa zino Usaafi badde bamaze okugikiriyalinga nga bagenda kugizimba naye wavuddeyo omuntu Usaafi tukimanyi bulungi yagulwa ku mulembe gwa Jennifer Musisi era negulwa obuwumbi 38 naye essaawa zino wali eyavuddeyo akireyiminga nti Usaafi yange era naye anaamuweese minisita wa Kampala yamuli mu mugongo akireyiminge ettaka lyange ne weebuuza nti bino byonna bikolebwa President Museveni oli ku ki oli musawo yakalulu naye ate akalulu koolimu abantu banyigirizibwa okufaako obufi Mama Wino mbadde manyi mulimu okubanga omuwabula bwenga omuwabuze wa president nkugambye buli kasita obeera nga olimu NRM nakugambye nti ndi wa NRM munyiivu gwe bw'oba olimu NRM ng'oyagala kubeeramu ng'olina emirembe olina okubeera ng'oli mubbi olina okuba ng'oyogera bya bulimba
naye bulwovayo n'oyogera ekituufu omukulembeze w'eggwanga n'omugamba ekituufu nga bwe nakimugamba ekyali mu butale gwe bakuteekako ekikono bakuba bakulwanyisa left and right okutuusa lwe bakuwangula notaddamu nakumusemberera kumuweereza information entuufu zero zezimu ku nsonga lwaki obuddeyo ezo zennyini ze zindeetedde omuntu wa wansi ze kasita kikwata ku muntu wa wansi ansula ku mutima era nnuma kubanga omuntu wa wansi ono yawaniridde ebyenfuna by'eggwanga kubanga mukozi nsobola okukyogeramu nti entrepreneur kubanga nze bwe njogera ku entrepreneur abantu bange mu Kampala basinga Kampala Central gwe mutima gwa Kampala mu byobusuubuzi so be bantu abakyasinze okuwanirira ekonome ya Uganda naye ate be bakyasinze okunyigirizibwa ate ng'omusolo bakuwa kati akatale akawusafi kali mu lusuubo era bagala kubba gavumenti eddemu egula ettaka pulezidenti yalagira abatembeyi bano bonna babafunira ettaka babateekeko era ne babateeka ku ttaka erya Gwanda Smart City Bazaar naye era y'omuntu be bamu baminisita ba Kampala ne bagamba omugagga nti olina okututeeramu ezaffe kickback yes omugagga n'agamba sisobola ate okugamba pulezidenti baminisita mukyala Susan baminisita benyini ne bagamba ate omugagga abateeremu ezaabwe omusajja n'agamba nti awo binnemye pulezidenti namugamba dde sente zentunda ki ettaka kati ate mwagala nyongeremu ne bagamba tulabye bubi ne bagenda ne babaako abantu bebakwatagana nabo mu Buganda District Land Board Buganda Land Board ne batuukira omusajja ne bamugamba nti ettaka lino bw'ona olitunda gavumenti esenze neekuwa oba busuulu waliwo emisoso egiri awo twagala 70 biliyoni yes omusajja n'agamba nti babuulire nti binnemye mugende ettaka lyange kandyeddize nsobole okuzimbawo ebizimbe byange nekakati bw'ogendawo era ne mu kuzimba bizimbe bye nakola ki n'akita Uganda yogera tukuleetera ensonga za Uganda omuntu owa waggulu owa wansi n'owa wakati zikwatako era nebigenda maaso mu nsi yatto Uganda naddala mu byenfuna mu byobufuzi mu byobulamu ate era n'engeri abantu gye bawangaliramu mu Uganda olunaku lwaleero nga bwe nakutegeeza tukyali ne nannyini kibuga Kampala omukyala Nama Owino Honorable to be era mukyala Susan Kushaba so ogenda kubanga ojja mu kalulu forms wafuna dda sinazijjayo fomu tonazijjayo sinakeerewa naye wakyaliwo akabuuzaawo awo era wakyaliwo akabuuzaawo gengenda okubagamba awo wetujjawo ngenda kubagamba nakugamba nti ndiwa NRM omunyiivu era nina lwaki ndiki ndi munyiivu era ako ngenda kabagamba naye ombuuziza nti byebimu ku bintu bikuleesa okwesimbawo byebindeese kubuulire ntambudde mu kibuga abantu bakaaba abantu banyiivu mu kibuga Kampala mazima omuntu agenda n'aba ng'apangisa edduuka emiliyoni ezi 3 naye ate display agisasula buli wiiki emitwalo 5 ezo za KCCA law enforcement yes ngani yazigereka bazisaawo bw'otazibawa display yo bagijjawo
bintu babitwala toddamu kubifuna ku miliyoni 3 agategeezeza yo enforcement abantu banyigiriziddwa omuntu ali mu dduuka lya bukadde 3 asasula kasasiro wa mitwalo 3 gyolinga nti ava waka n'emimonde agireeta mu kibuga kugifumbira mu dduuka asasula toilet buli lunaku nusu 3 bwagendayo emirundi 4 ziba sente meka asasula amasanyalaze buli balabu emu bweti agisasula mitwalo 10 ate alina okulya kitegeeza bwolina balabu 4 gyemitwalo 4 law enforcement esusse ekibuga yakisalamu poloti omuntu ali mu dduuka edduuka lisasula bukadde 3 naye gwe n'oleeta omuntu n'omusalira kapoloti mu maaso g'edduuka y'oli olwo ye ng'ayingiza mmeka oyo yasasula ebyo gyonna emisoso enyingiza yaabwe ntono abamu balemereddwa bazzeeyo ku kyalo naye gavumenti eno gyenjagala ennyo ereesa emirembe naye ate neereka nga bannakampala ng'ensawo zirimu ebituli lwaki pulezidenti tomuwabula n'abanga bano bekikwatako baminisita ba kampala bakwatako era ndi wano ndimu okumuwabula manye nti ajja kukiraba puroguramu n'abanaagiraba tokyamutuukirira nnyo nkugambye owa pulezidenti oba n'omugamba ekituufu totuuka nze abantu kababuli amazima kyova olaba nagambye nti kaneesimbewo ebizibu ebibaluma bannakampala bitwale mu paliyamenti ku flo ya palamenti nga nsobola okwetuukira n'entaanya ensonga zammwe ezibaluma naye abantu pulezidenti baba kujja ku bantu abantu luli baali bakwagala nga naawe obatuukamu era nakati essaawa zino gakyali matankana hojja mu kampala batojja okutukyalira naye nandikusabye bwoba ojja taata w'ekitiibwa ddamu osinkana abantu nga bwe wabasinkananga sinkana sekita ku sekita gamba nti ngenda kusinkana abatakisi osinkana abatakisi kubanga balina ebizibu byabwe bibaluma ate si bye bimu n'ab'obutale nti buvudde ku takisi nti boda boda kubanga nabo balina ebizibu byabwe boda boda ekyo olaba erina ebizibu buli lunaku omuntu wa boda boda alina walina okuripootinga ate nga bataddeko kumukwata enkya neggulu ab'obutale nabo balina ebikola ki ebibaluma ate bwekituuka kuba mubalayiza ba NRM alina bangi mu Buganda banaye bo banyiivu bamubalayiza ba NRM nga be basinze okudifendinga NRM naye noolaba omuntu wa NRM nga yasiba ku radio yasiba ku TV naye nga n'engatto erimu ekituli naye ng'ataba opposition bali bulungi. Mama wino ensonga zino omubaka abaddeko aliko agenda okuba ng'avaako singa batakomyewo ne bamuwa akalolo Honorable Muhammad Nsoro Central. Ensonga zino ye abadde taziraba abadde talina ngeri gy'ayinza kuba nga azigonjoolamu oba kuzitwala ku floor ya Parliament. Buli muntu alina omutima gwe, olina omutima gwo nyina ogwange. Buli muntu alina engeri gy'alumirirwamu bannayuganda oba gy'alumirirwamu ensi ye. Era buli muntu alina omutima, waliwo abantu abalina omutima guli patriotic ogwagala ensi yaabwe. Era olwo yagamba nti oba baliwo tebali aze tebikola ki tebinkwatako. So kati ye abaddewo era kyenkugamba kyeneebuuza nange nga bw'okimbuuziza babaddewo kiki kye bakoledde bannakampala okujjako okugendawo okukkusa embuto zaabwe. Kati kyenkubuuziza nti tetuli kumugamba nti tuvumirira minisita wa Kampala Misa Kabanda. Omukyala atuula mu cabinet buli lwa Mande abeera cabinet ebeerako muzeeyi agituulamu. Mu myaka 5 njagala ombuulire nawe fumiitiriza oŋŋambe nti mukyala omulimbira wakati oba mugenda kwesimba ku kifo kimu akoledde bannakampala kikino okujjako kubawa obukoko bwenda babaweereza
obukoko obukoko bwobaweereza abantu bongedde ku badeni ekyajjanjabi abantu mukyalaire eddwaliro ekyene ekyeddwaliro ekyoyogedde tewali muntu ajjanjabirwayo bwereere bayita wenjagala mbabuulire era kino oliose nokireeta mu biseera bino byempulira nti covid ese mu biseera bya covid ng'eddagala lya gavumenti oyo omukyala namulabako yeewana nze nzijanjaba abantu talina muntu gwajjanjabira bwereere eddagala lya gavumenti yaliteeka mu ddwaliro lye naye nga buli okufuna okugemebwa okwa covid ng'olina okusasula emitwalo eki okufuna jaabu mu ddwaliro erirye naye nga gavumenti eyamuwa vaccines nga gavumenti omanyi yabeeranga ng'egaba mu butale mu takisi bagende babageme kati ye yafunanga kyansi n'atoola ku ebyo n'ateeka mu ddwaliro lye n'akusasuza emitwalo eki ono agamba nti ajjanjabye eki abantu